Taata w'omukulu Jacob Oulanya alemeddeko. Ayagala nsonga lwaki mutabani we yaweebwa obutwa. Kugamba bugambi nti gwe omupya subscribinga onyige n'akade osobole okubanga tosubwa updates zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Yes, ebintu bikyakutte wansi ne waggulu olw'ensonga nti waliwo ekibanjibwa naddala mu nkambi ya Acholi region. Babanja okuba nti wabaawo obulambulukufu mu nfa y'omukulu amanyiddwa nga Jacob Oulanya. Era mu mbeera eyo kitaabwe eya breaking amawulire gano olw'ensonga nti yagamba yayogerako ne mutabani we n'amugamba nti mwatunze bampa obutwa. Taata we kyaddaaki yavuddeyo era n'ayongera okubanga aggumiza ensonga eno n'agamba nkimanyi abamawulire bagezaako okubanga babanyigiriza ensonga eno. Balabike nti bajesonyiwa naye nze nemedde ku nsonga. Fenna tumanyi nti omukulu atwala ebya IT amanyiddwa nga Chris Baliomunsi yavuddeyo n'agamba nti tulekeraawo okutambuza amawulire ag'okuba nti taata wa gundi wa Jacob Oulanya yavaayo n'agamba nti omwana we bamuwa obutwa. Omukulu Baliomunsi yavaayo n'agamba n'amawulire basooke besonyiwe aga mawulire pakanga postmortem evuddeyo. Naye ye taata agamba kituufu postmortem esobola ovaayo naye ate waliwo n'obusobozi nti esobola okyusibwa olw'ensonga nti ye mutabani we yayogera naye byonna n'abimugamba. Ate ne jeno Museveni mu June 2 nga mu 2 awo Oulanya we yaddusibwa ebweru okubanga afuna obujjanjabi nga tasobola kussa nga tasobola na kubaako kye yeekolera nga ali bubi nnyo. Kigambibwa okuba nti ne jeno Museveni yateekawo awo akakiiko akasobola okubanga kanoonyereza ku nsonga ddi lwe yalya obutwa. Era iso yatandika okunoonya ku zis footage CCTV cameras ez'enjawulo okulaba buli Oulanya we yatambulira balabe oba ayina we yabulya. Batuuka n'okuinterviewinga aba relative oba ab'enganda ze basobole okubanga bategeera wa gye yaliira obutwa. So kati minister Baliomunsi wavaayo n'agamba nti tulinde postmortem ng'ate era gavumenti yennyini mu 2021 yasobola okubanga ng'omukulu Oulanya yakatwala entebe yasobola okubanga ekitegeera bulungi nti omukulu ono ekyamudduse ebweru bwali butwa. So mu mbeera eyo ye taata agamba teri intimidation gye balina mmuteekako yayagala mazima matuufu lwaki omwana we yaweebwa obutwa. Era n'abantu mu Acholi sub-region nabo bakunnyonnyola ne bagamba nti mwatu byonna babikoze naye lwaki baba batuwa obutwa okufa. Ne bagamba nti n'enfa ya lokechi teri yagitegeera. Omusajja eyatambula gwe bayitanga the Lion of Mogadishu, omusajja eyatambulanga engendo okuva e Somalia n'agenda e Congo ku bigere mwatu ogamba otya nti blood clot ye yamuse. So abantu bingi byebogerako bingi byebyemulugunyako olw'ensonga nti ennaku zino mulembe gwa .com waliwo byoyinza okukola n'olimba eggwanga naye ng'ate mwatu ennaku zino kizibu nnyo okulimba abantu basomye abantu bagezi abantu balowooza bakola analysis. So mu mbeera eyo kiba kizibu nnyo naye nga taata ye agamba teri amount of intimidation egenda muleetera kubanga asirika ku ky'omwana we okufa. Ne banaagezaako omuwa omusimbi mwatu tagenda kubanga agulya olw'ensonga nti tekugenda kuzza mutabani we. Naye nga ffe tugamba nti tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda live PROJOURN media. Likinga, commentinga, era o subscribinga.